Mulaba mutya, nyingire oba ŋŋende? Nyingire wano? Kale bwe musazeewo nange genda okuyingira. Naye ne bwe mba ngenze mu ggulu, temwerabira okunnonda. Katonda wange. Kasuku, Kasuku, kyotunyonyako kikulu. Singa walemesezza muzeeyi okuyingira eggulu, so yabadde ekomaawo. Wava obuwa jambiya bw'ofunyafunya wayita ki? Kasuku, ani gwemanyire okutuuka ku ekyo? Tosobola kutwesonyiwa, Kasuku, tosobola kutwesonyiwa. Wabadde owuba ejjambiya nga muzeeyi ayingira eggulu, wabadde owuba yaki? Tewategedde nti ekivulu namyalo mwali? Tewategedde nti Katikiro wa Buganda mu kivulu mwali? Tewakitegeddeko? RPC yabawadde olukusa. Wabadde owuba eripo nga muzeeyi azze ku mulyango, wabadde owubira kiripo? Kasuku, lwaki mutumanyira okutuuka ku ekyo? Lwaki mutumanyira? Wabadde ofunyira ki emikono, Kasuku? Njagala kati ofunye jonsinkane neggwe, yogera wooli gyofunye ebyo ebisatu. Ewadde ofunya ebikanzu, wenna oli makanzu g'abasiraamu, oyagagala bwoti gyoli oli mukomole, gyoli tolya kabirizi, wena olya n'akabizi, oli mu makanzu g'abasiraamu. Mbakulisaayo mwenna abagenze mu kivvulu ewa Pasita Bugembe. Bamaada nga mwanyumiddwa. Olaba ffe abataabaddeyo tulaba ku videos ku internet ebyagenze mu maaso n'owulira ng'onyumiddwa. Kasuku yanyumisizza ekivvulu. Kasuku yanyumisizza ekivvulu naye ku part eya pulezidenti, nga pulezidenti ayagala okuyingira eggulu. Eyo full figure emutabulidde ddala nga bwe bamuwulidde ng'ayogera. Ensonga yagitutte ddala personal. Abasinga bwe bagamba mu comment section, ensonga azitutte personal leero ono, naye nga full figure tumumanyi bw'atyo, ze mbeera ze. Nkimanyi nga teyakitutte personal, just naye yanoonyeza content ki ky'alina okwogerako okuba nti ayongera okuggyayo ekyabadde mu kivvulu. Naye nga ebintu by'eggulu, ebintu by'eggulu mbabuulire si bya kwesooka. Gw'osuubira nti oyo ye tasobola kusubwa ggulu, yalisubiddwa dda. Ate gw'osuubira nti ono ye talina kuliyingira, ate mwanattu n'agenda n'aliyingira. So kati ebintu by'eggulu, gwe tambula butambuzi bulungi na Katonda, kola ki ky'olina kukola, tambulira mu butukuvu n'obutuukirivu, ebisigadde obirekere Katonda, ojja kubiraba ku lunaku luli. Tetugenda kukaayanira mu bintu ebyo. Oyinza okusanga nga pulezidenti tayingidde ggulu, n'omusanga nga ne kabaka tayingidde ggulu, n'osanga ba ministers nga tebayingidde ggulu. Eggulu tebalyesooka.